du vendredi 16 au samedi 17 à 2h du matin heure locale, les drones d'attaque de l'armée rwandaise qui ont quitté bien évidemment les territoires rwandais ont violé les limites territoriales de la République démocratique du Congo et ont visé les aéronefs de forces armées de la République démocratique du Congo au regard bien évidemment des trajectoires suivies par les tirs de ces drones. Mais cependant, nous vous informons que les aéronefs des forces armées de la République démocratique du Congo n'ont pas été touchés, mais c'est plutôt les avions civils qui ont été non seulement touchés, mais aussi endommagés. Merci. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Drone ey'omulabe yakasuse bomu ku kisawe ekya Goma International Airport, North Kivu, Eastern Congo, era kino kyakoseze entambula zenyonyi mu ggwanga lino erya DRC. Okusinzira mu bakulu okuva mu gavumenti y'eggwanga lino erya DRC, bavuddeyo ne bagamba nti bino byonna byatandiseewo saawa 8 ez'ekiro. Kino kyakusisizza entambula olunaku lulamba era nga ennyonyi zibadde nga schedule yakyuseemu ku lunaku olw'omukaaga. Omwogezi w'amagye mu Eastern Democratic mu North Kivu Province, omukulu Lieutenant Colonel Girome NDGK Kaiko, yavuddeyo n'avunaana eggwanga erya Rwanda okuba nti lyakozesezza drone okasuka bomu ku kisaawe kino ekya Goma International Airport. Mukulu ono yavuddeyo n'agamba nti Rwanda's armed forces attacked Goma Airport with drones. Bino yabyogedde mu press conference ku lunaku olw'omukaaga mu kibuga ekya Goma. Era omukulu ono yagambye nti abajasi bana b'eggwanga erya Rwanda balumbye ekisaawe kino nga bano babadde baagala kulaba nti balumba abajasi ab'eggwanga erya Democratic Republic of Congo, naddala abo abakozesa ennyonyi. Era kino kyakozesezza nnyo abakozesa entambula z'ennyonyi mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Lieutenant Colonel NDGK talina bukakafu bwe yaleese obuvunaane ggwanga erya Rwanda okubanga lyenyigidde mu bulumbaganyi buno. Wabula alipoota zikakasa nti drone eno yalumbye Russian made Sukhoi 25 fighter jet, era nga ennyonyi eya Russia nga emanyiddwa nga Sukhoi ebadde ekozesebwa abajasi b'eggwanga erya Democratic Republic of Congo, era tuzze tugiraba ng'ekasuka bomu mu nfo z'abayeekera aba M23. Newankubadde era drone ennyonyi eno ebadde ekasuka bomu mu nfoate ez'abantu aba bulijjo, era abantu bangi baze bakafiiramu mu Eastern Democratic Republic of Congo. Goma International Airport kigambibwa nti erina ennyonyi n'entambula z'ennyonyi esoba mu 18 nga zikozesa amakubo ag'enjawulo. Era kigambibwa nti ennyonyi zino ziyingira mu zikozesa 10 different destinations and in different 5 countries nga kuliko Kinshasa, Entebbe, Congo ne Beni. Era kino drone eno yakasuse bomu kigambibwa nti yakosesezza nnyo abantu abakozesa ennyonyi mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Kakati kino kyongedde okuleetawo obunkenke mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga bayeekera ba M23 bagezaako okuba nti bawamba ekibuga ekya Sake ate nga baagala n'okuwamba ekibuga ekya Goma. Wabula okulwanagana okw'amaanyi okukyagenda maaso kigambibwa nti abayeekera bano tebannaba kusobola okuba nti bawamba ekibuga kino ekya Sake. Weekend ewedde ng'etandika
Democratic Republic of Congo Army Force Army ngabantu bebajasi abafada kabakozesa enyonyi eyasukoye ne bakasuka bomu mu mfo z'abayekera aba M23 abali bagala okuwamba ekibuga ekya Sake era abantu bakasuka bomu nga bana abayekera banatera okuwamba ekibuga wabula kino kyakosa nnyo abayekera bana ba M23 era tebasobola kuyingira ekibuga ekya Sake wabula drone eyakasuse bomu ku Kisawe ekyennyonyi Echa Goma International Airport Chino chwange dokuleta wobu mkenke wakatiwe gwanga area Rwanda Ni gwanga area Democratic Republic of Congo Binubyo nabituse watenga uruvanyuma wa President Paul Kagame Okusisinkana President we gwanga area DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Ngabanubo na basisinkanye mu Summit ya African Union egenda maso mu gwanga area Ethiopia mu kibuga echa Addis Ababa kulunaku olwokutaano President Felix Tshisekedi yagambye African Union leaders nti ye tajja kuteesa n'abayekera ba M23 kyonna kye bakola bakikole naye nga ye si mwetegefu okuteesa n'abayekera aba M23 era omukulu ono yavaayo n'agamba nti talikkirizadde n'olunaku n'olumu ajja kukozesa ebyokulwanyisa byonna byasobola okulaba nti alwanyisa abayekera bano aba M23 President w'eggwanga erya Angola Jean Lourenço yasisinkanye Kagame ne Tshisekedi era abantu yabasisinkanye mu nsisinkano eyenjawulo era ng'omukulu ono yabagambye nti yetajja kkoma okulaba nti abantu bano bakwatagana yagambye nti ajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti amawanga gano gakwatagana era entalo zikome stay tuned and don't forget to subscribe